Atemati oluvanyuma lw'omukulu jeno Yoweri Kaguta Museveni okulemererwa okusula Bobi Wine ku nsonga ez'enjawulo mu ggwanga erya Uganda, atemati kyaddaaki batandise muteekako gwakolagana na kubanga afuna omusimbi ogusapotinga ekibiina kya Nuupu kw'otadde na ye kennyini nga guva mu basiyazi. Ffenna tujjukira ensonga z'omukulu Bobi Wine, abasajja bavaayo ne bamugaana okola ebivulu olwa malumuga nokola ebivulu olwate ne batandika omuteekako attention eyobutaddamu fuluma bweru nayo okolerayo bivulu nayo ne bablockinga yo naye mu mbeera eyo kize kyewuunyisa abantu engeri gyazze ate asigala ng'akola emirimu gye ate nga teyegayiridde muntu yenna kubanga abamukkiriza okudda ku stage azze akola emirimu gye ate nga moto atambula ku nnyonyi buli lukya. Ekintu ekyewuunyisa gavumenti kwe kuva ne batandika ogamba nti omukulu ono mu byaddala akolagana n'abasiyazi era nga kigambibwa kuba nti bebamutekamu omusimbi oguwererako ddala okubanga atambuza emirimu gye. Era nga n'essaawa zino omusumba Bujingo yavuddeyo olunaku olw'eggulo n'agamba nti abantu bonna boogedde, tulabye basipiika baani bonna boogedde ku nsonga z'okugaana ebisiyazi naye mbu ye nga Bujingo alinze omuntu omu akyogereko era ng'alinze Bobi Wine. Abantu ne batuuka ne bagamba naye kiki ekyatuuka ku musumba waffe, nsonga bweziti naye nga ensonga bwetyo bwekyali. Bobi Wine ye nga bulijjo ababeeramu nga ntunuka buli lukya bagezaako okumwetabuluzaako naye omusajja akalubidde ddala. Bamusetinze ebya omukulu Eric Mosigwa naye atemwatu nabyo tebyasobodde kumalawo yadde olunaku n'olumu olw'ensonga nti stanti ze bakoze zonna zabefulidde okutuusa ng'ate n'abasajja batukugamba nti UPDF ate etandise kukola bintu bitaliimu magezi. Nsonga za mawulire naye Bobi Wine ye afuuse ensonga. PROJOURN Media.